Mukwogera keri eggwanga ku byokwerinda ebiyimiridde naddala nga bannakibiina kya NRM beetegekera okulonda obumyufu okwetoolola Uganda yonna, SCP Paulin Namaye, amyuka omwogezi wa poliisi mu ggwanga alabudde banna NRM ku mugaso gw'okugondera amateeka mu kulonda kuno kw'ossa n'okwewala okukola effujjo. Nti lwe twatandika prosesi eno, tugenze nga tulaba obuvuyo mu bifo ebimu eby'enjawulo nga mu Hoima, mu Ssembabule, mu Kazo, mu Bundibugyo n'ebitundu ebirala eby'enjawulo. Tuli mugezaako okubyetegereza bulungi ate n'okugezaako okulaba titukolamu enkyukakyuka okutereeza ebifo bino. So tusaba nti buli omu era yeesimbyeko agezeko nnyo okukola naffe okulaba nti okulonda kuno era kugenda mu maaso bulungi tukumalirize. Wakati mukusime na rembuli jo okolagana nga wamu ne poliisi mu nteekateeka zaayo zonna, poliisi w'esinzidde n'esaba ebina by'ofuzi ebirala nabyokkola kyekimu. Bano era beeyamye okukakasa nti bannayuganda bonna beenyigira mu by'okulonda kwonna awatali kusosola ate mu mirembe. Twagala n'okutegeeza abalala aba parties endala ez'enjawulo nti nabo ate nga bakoze road maps zaabwe nabo basobole okutegeeza tubeere nga tubawa security, tubeere nga tubawa support yonna gye beetaaze. Ogezaako okulaba nti process eno yonna tugikola democratically ate nga n'ogeza okulaba nti eddembe ly'abantu era teryali linyirira. Ate bino tusaba nti tubikole nga tutambulira ku mateeka agatuweebwa Electoral Commission ate nga ne Ministry of Health ogeza okulaba nti tetusasanya ekirwadde ekya COVID-19. Poliisi era evuddeyo ne ku basirikale baayo abakuuma bannabyabufuzi okukozesebwa okulwana entalo ez'ebyobufuzi. SCP Namaye agamba nti kino kikyamu era banaasangibwa nga beeyisa bati abasirikale bano baakubaggibwako. Abapoliisi bano n'ensonga lwaki beetaaga abapoliisi bano, naye ate lwe babakozesa bubi mukimanyi tuvaayo ate ne tubaggyayo oba ne tusobola obategeeza engeri gye balina okukozesaamu abapoliisi bano. Si kubawa ensawo babeere nga bazeetika ate nga beetisa emundu ne beetika n'ensawo n'obuveera. So tusaba nti abapoliisi baffe bategeere omulimu gwabwe gwe balina okukola nga ogw'okukuuma principles abo be bakuuma, naye si kukola ebirala ate ebijja kwenoona erinnya lya poliisi n'okwenoona emirimu gyabwe. NRM egenda kulonda abanaagikwatira bendera mu kalulu ka bonna ku lwokutaano lwa ssabbiiti eno ng'ennaku z'omwezi nnya omwezi ogw'omwenda omwaka ogwa 2022 nga ne kakuyege ali mu giya nnene. Steven Mayombwe, Mugano na Olicronicle TV wano mu Kampala.